jako akawuwo. Omuntu omu yakakasiddwa okubanga afiiridde mu kabenje akagudde Kagoma ku luguudo luva Kampala okudda eggulu. Akabenje kano kavudde ku mugoba wa Fuso namba UBE 978T ebadde eva Kampala ng'eddaggulu ng'ebadde yetisse pevazi ng'ebadde egezaako okuyisa ng'edduka sipiidi ya waggulu bw'etyo n'etomera emmotoka ttaano okubadde ya gavumenti namba UGE 1285E kamunye namba UAW1022G primo namba UAZ23F dabo kabini ey'ekitongole namba UBE 978 munanati primo UAR 1072 sako no wa boda boda namba UEH 2773 ngona ye kigambibwa nti afudde bwabadde addusibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi kigambibwa nti wa boda alabika afudde ndowooza eriwo oba mu bigambo ebiriwo bagambo wa boda oba ye boda eyingidde wansi mu mipiira gya loole wa boda bwekulowooza nti ayinza okubayamba. Abatuuze ababaddewo ng'akabenje kano kagwawo bategeezezza nga bwe kavudde ku mugoba wa Fuso abadde agezaako okuyisa. Ategeeza ate nga waliwo omulukunga n'ezivu eri kati mu kuyisa n'esangawo ndabo kabini eri n'egikuba ne kulakusinga n'emala n'ekuba eno takisi nedda eno mu mabbali ate bano babaddewo ngaboda kubanyigiddawo wansi wakulimu oli wabaddewo n'empaasi endala loole eri mu maaso. Kati wakulimu gwe babadde batomedde mu maaso oba loole eyo gye musanze awo ekoze accident eganyusibwa najja n'ayingira eyo ku mmoja babadde batomedde netomera ku eno kigege mabega kati wabadde onejjaku kabini endala eyeeyo. Afudde abadde muvuzi wa boda boda ng'ono bamunyigidde wansi w'emipiira gy'emmotoka. Oba yayisizza ate mu kuyisa n'asangayo ezambuka ezambuka kwebadde gyekubye mu kwekanga aveeyo ate n'asangayo eno nayo n'ekoona kali akatono zigenda nga zikubagana kuba zibadde zidduka. Bano balaajanye nga bagamba nti ekkubo lino funda nga ensonga lwaki obubenje bungi obuzze bugwawo era yono basinzidde okusaba gavumenti okufaayo okugaziya enguudo zino. Abantu wabi nnyo ddala tumanyi kyagwawo enkya n'eggulo accident zigwa wanene buli eri ennyumba y'omukazi bagiyingirira wali eri kati bo wanawala netumanyi kyakolerawo gavumenti yenamanya newo wanene. Akakubo kalabe tekasobola dde okuyisa emmoloka ebbiri naye notuya muzeeyi n'akola amakubo ag'ekkongo nebuze kongo ekkubo ery'ekkongo ligenda tuyamba ki naye nga wali tuli wano tubonaabona notuya akakubo ddaddala bakakubo yakayisa emmotoka ezo bebivaako akabenje akonnakonna. Poliisi ye Kawempe oluvannyuma ezze n'etwala emmotoka zino ezikoze akabenje ku poliisi nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Aje Samuel yakusakidde eggulire lino kulwa ABS Television. So muzeeyi yabadde atuyamba ebintu ebyo abo abamuwabula abakukwasi zeeyamuwabula abamuwabira zeeyakolewa neeno.